Omuze gw'abakansala naddala b'ekibiina kya National NUP Platform ogw'okulwaniranga mu kanso gulabika nga buli lukya gukula naddala mu disitulikiti y'e Wakiso nga kumpi buli lutuula lwa kanso bano basikangana ebitoje okweyisaamu empi n'okwerangira ebisongovu nga n'abaakasembayo be b'eggombolola ya Mmyuka Wakiso nga kansala munnaabwe Robert Ssegawa yabakakkanyeeko n'abaligita emigobante ng'ayagala bajjemu enkwezi bajjudde nga bwe twakulaze olunaku olw'eggulo. Leero kino kibadde ku kitebe kya munisipaali ey'e Nansana nga bano nabo basikanganye ebitoji wakati mu kulonda obukiiko obuddukanya emirimu egy'enjawulo ng'entabwe evudde ku ngeri y'okulonda kuno bwe kubadde kulina okutambuzibwamu ng'abamu babadde baagala akalulu kabe ka kusimba mu migongo ng'ate abalala baagala kabe ka kyama. Embeera eno ewaliriza ab'ebyokwerinda okujja bukubirira okutaakiriza embeera nga bano kubaddeko abapoliisi n'amagye nga bannakibiina kya NUP abakulembeddwamu kansala Ssenyomo Victor basoose kuvaayo n'ekiteeso nti akalulu kano kabeere ka kusimba mu migongo okwewala ababalyamu enkwe mu kibiina kyabwe babalabe kyere. Saba abantu bagende mu mugongo balonde abantu erukko w'enjawulo. Honorable Kalungi oja. Kino kijja abalala mu mbeera era kansala Kalungi Moses mu nnakibiina kya National Resistance Movement n'amubuukira muggyeko akazindaalo ekitaddewo akasattiro nga n'ekidiridde kubadde kweyoola n'okusikangana ebitoji era ng'embeera eno etutta akaseera akawera. Honorable Kalungi oja. Omukubiriza wa kanso eno Kasozi Hamza ayimiriza kanso okumala eddakiika eziwera embeera esookedde mu nteeko nga bakiraba kansala bano bawanyisiganya ebisongovu ng'aba NUP balangira bannaabwe okulya mu lulime ne mu luzise. Batembeya Kyagulanyi ne batuuka eri nga banonda NRM. Katwagala kaluka mugongo tubategeere tugenda bakuba kibooko. Abamu bajjiddeyo bannaabwe amateeka agafuga kanso wakati mu kwekokkola obwannakyemalira obususe mu bakulembeze nga kino kibatuusizza ne ku sseeri okwagala okukola ebitaliimu nsa ate ebitali mu mateeka. Oluvannyuma omukubiriza Kasozi azzeemu okuyita kanso n'etuula buto era n'asaba Meya Regina Bakitte n'akakiiko k'ekikugu okuwabula kanso eno nga bano babasomedde etteeka eriragira akalulu okubeera ak'ekyama. 16, 22 n'25 aka Local Government Act mu kalulu ak'ekyama okuva mu bemmemba ba kanso. Oluvannyuma babadde baagala kabe ka kusimba mu migongo bapondoosa okulonda ne kugenda mu maaso nga kino bakikoze wakati mu bukuumi obw'amaanyi okuva mu basirikale ba poliisi n'amagye era nga kagenze okuggwa ng'ebifo byonna ebitaano bannakibiina kya NUP babiwuuse buva. Meya Regina Bakitte mu kwogera kwe ategeeza nti waliwo abakulembeze bangi mu bifo eby'enjawulo naye nga tebalina bumanyirivu bukulembera abantu ng'ayogedde ne ku mululu gw'ensimbi ogususse mu bakansala nga basuubira bingi. Omuntu yajja nga asuubira okufuna ekinene yagenda okutuuka wano mu kisanja kye nalina bakansala 53 era nalajja nangalwa ssente ate banyongera 94 era ssente zayongera kukola ki kwesala. Kirabika era kati gavumenti eyagala eraga abantu nti abannupu babi naye nayombi nga tetuwa ssente zimala zikola mirimu timbamula abantu batandika ne balwana kati omuntu yasobola okujja kati alawensi ya wano omuntu asobola kufuna mu mitwalo 5 ozomuwadde emitwalo 15 omusuubira kukola kikuba kikonde. Omubaka wa Pulezidenti mu Nansana nga Yensubuga Shafiik alabudde bakansala obutaddamu kwerwanyarwanya ng'alina n'akikola amateeka ga kumulamula ng'ayogedde ne ku bamu ku beerwanyarwanya nga beeyita aba National NUP Platform so ng'ekituufu mu mutima ba NRM. Yanjawulo okuba nti baserebuleetinga reedi eyiseemu naye nga reedi eyiseemu yeyange nkola eyo weeri kuba twasanga Nansana ng'emaze okwambala reedi naye abantu betuvumudde emyoyo tutambula nabo tuli nabo bulungi yadde basigadde reedi kuki ku bifuba era 226 baledde okwambala yero. Kiza Peter yakusakidde egguli erino ku lwa KSTV agaleero.